Abaganda baalugera nti okuwummula tekuba kutuuka. Nate era tukomyewo n'ekitundu ekyokusatu mu mboozi eno ey'ekyombo kya Safe House ziri mu Uganda. I objected anybody who was trying to say there are no safe houses, there are no what. I said they are safe houses. Kituwadde essuubi nti buli kitundu kye tumala abalabi baffe abalungi basigala bakyesunga okwagala okulaba ekitundu ekiddako. Olwo nno ate ne mutwongera amaanyi ag'okwongera okufefeta ebyo biki ebyali mu biyumba bino ebyakazibwako tokyakyembaze. Buli bwe wagendangayo okumulaba yakuwangayo akasente. Yazimpanga milioni 2,500,000 era ne ku ssimu yange ojja giraba sente ezebazimbikanga. Gano mazima nga bulijjo nange omugoba waayo Dean Lugo wa Saba era situjja kuwisaayo. Atutandike bulungi nnyo okutalika n'ekitundu kino kye tuzze nakyo. Nagamba nti omulimu guno gukutuusaako si mwangu, wabula waliwo abasajja emmeketa abayimiridde mmanju wa kamera zino z'olaba zentunuddemu. Mu butuufu omulimu gwe bakola gwa maanyi nnyo okulaba nga tukutuusaako pulogulaamu eno. Emboozi y'okunyumya ku biyumba bino ebyato kya Chambers ebikulemberwa ekitongole kya ISOB yateekawo ekyalandeera ekyagenda mu maaso. Buli omu kakati etandise okwogeza abanene ebikankana, naddala abo abaali beenyigira mu kutulugunya abantu bano okuva lwe baavaayo ne batandika okwogera ku bizibu bye baabayisaamu nga babakwatidde obwereere. Tegereza bwe basiba omuntu omwaka mulamba, abamu gumu kitundu, abalala ebiri oba esatu, naye nga tebalina misango. Oli n'akusiba n'atunda ebintu byo byonna n'amala n'agamba nti omanyi, tambula ogende eka, tolina musango gw'okoze, nkusonyiye. Ebyo bye bimu ku bye tutunuulira. Naye olw'okuba nti abantu baatandise okuvaayo nga beemulugunya, abo abeenyigira mu bikolobero ebyo baatandise kakati okugamba nti entegetege kye tuyinza okwogera amangu zitandise okubafamba. Obunkenke bweyongedde mu kitongole ekikesi kino ekimanyiddwa ng'ekya ISO. Anti ababadde bakulira okutulugunya abantu mu biyumba bino ebya Safe House bakwatiddwa era batwaliddwa okutandika okubitebya. Yasooka kunkolako omukwano era mu mukwano omwo mwava ebigambo bye yansibisa nga oluvannyuma lw'obigaana. Abaasigaza ebiwundu by'okutulugunyizibwa balulojja era emitima gyabwe gijjuddeko ebiwundu ssaako n'ebirooto eby'entiisa ebijjudde ennyiike ebikulukutira ku myoyo gyabwe olw'obulumi bwe baayitamu nga bali mu mikono gy'abasajja bano. Bano oyinza okubayita bakanywa musaayi kubanga gwe ngeri gy'okwatamu musajja munno n'omusiba amayinja ku bitundu bye eby'obulamu. Mu butuufu bw'oba toli mutemu bayinza kuwa linnya ki eryangu. Nangajjamu essaati nenzijjamu essaati, nangajjamu n'empale nenzijjamu empale, nangajjamu ne kapule nenkajjamu, nangamba yimirira ku luggi nenyimirira ku luggi nenkuba y'omugongo ku luggi, nangawanika omukono nempanika omukono bwenti ku luggi wali wabutayimbwa nansibako empingo wano, nempanika n'omulawo wano nansibako empingo wano, nenninye ku mataffaali oluvannyuma yagajjawo taffaali agabika nali nninye. Mazima nasigala mu bbanga mu lulimi obw'ekitalo empingo zindeeze. Taffaali ino yajjawo yalisibako akaguwa, akaguwako yakasiba ku taffaali n'ansiba ku busajja bwange mwedakiika nga 15-20. Ababadde bakozesebwa okupangapanga emboozi ISO z'ebadde ng'efulumya ku butambi bw'emikutu egimu gino gimukwanira wala we twogerera batudde ku nkato. Twateega ne tujjako abasuubuzi ddoola 54 ejja ddoola baali bazze kusuubula mmotoka baali be TZ ne sente endala eza Uganda zesitamanya muwendo. Twabateegera 7 ne tuyingira mu mmotoka yaabwe tuba tukkirira Lukoma nga tunaatera otutuuka e Kabonero ne tubaweesa ku kisawo ky'ennyonyi. Awo twababbira ne tubafulumya emitwe ne bagiteeka wansi ne tubaggyako sente ezo. Olubatandisa okutugamba nti mukkirize nti nno ebiyumba amawulire gatandisa okutambula nti tuli mbiyumba kati batugamba waliwo Patrick yakusanga statement nti mukkirize nti nno mugende mu kamera ne ku radio nti nno empapula z'amawulire mugambe nti ebiyumba tebiriiwo era twali kutulugunyizwa kwonna simaa twali twafaga na kusima tiwamukubire mukubire afanda omupiira batugamba omukubira omupiira agenda bata bawene ku sente.
kaka bajenda Francis byasiba bikutuka oyinza okugamba nti president amuvuddemu anti akomezaawo Jeno Kale Kayihura eyali ssentebe wa poliisi era n'amugundugulako ekifo ekyamaanyi kiba kitegeeza nti byonna kaka byabadde akola ng'abipangira mu kwonoona erinnya lya munama John Jeno Kale Kayihura birabika okuba nga bigudde butaka. Kayihura lwaki nsobola okumulumiriza nga sigamba nti oba neekwekeredde tyoba wali wanguliridde tyoba ki? That is his opinion, but I don't know where he draws it from. Do you believe it yourself? That really one day General Kale sat down and created Chifesa? Olugero olugamba nti bw'oba ogoba musajja muno leka mwaga n'akuzza lwandiba nkakati lwe batandise okugerera kaka anti naye obufu bwe bumu bw'abadde atulugunyizaamu basajja banne okwonoona amannya g'ebitongole ebirala birabika okuba nga naye bumukeeredde anti buli gwe yatulugunya avuddeyo okwatula ebyama. That's what I'm telling you, the process of managing. Because once you get an insurgent group and you infiltrate it, you have to devise ways of managing it so that it does not grow. Alex Oduori Bruno ye mugoba w'ekyombo ky'embozi ya leero era ajja kusaba gwe abadde alina gy'olaga bagambe bagira bakulindako anti luno lwe tuleese lunyuma okusinga ku lwayita. Gano mazima nga bulijjo, nange Dean Lugowa Saba, katutandike. Nkomyewo nate era nga sirina mulala. Omusajja ono gwe nnina yantegeezezza nti baali bamugambye abeeko omukulu omu gw'asalagganyaako ebigambo nga bw'agenda otubuulira, naye n'agaana. Ekyo kyamusibya omwaka mulamba. Nabagamba nti njanga kutwala omukisa guno okutumirangako ku bantu waffe ab'olulango, bambi muwaayo obudde bwammwe ne mugula data wammwe ne muteekako okulaba pulogulaamu eno Wandamanda. Kyemukola kya nkizo nnyo era obudde bwammwe bwe muwaayo naffe bye bituleetera okubeera nga tusula tetwebase okwongera okubayiyiza ebirungi ebinyuma nga bino bye mulaba. Kantumire ku bantu bano wammanga mwe muli Tony Nsobya ne famire ye, bano baffe bawano mu Uganda. Bambi mbamanyi mwagala nnyo pulogulaamu eno era nja kusaba Omukama Katonda abongere obuvumu yadde nga nammwe mulina ebibasoomooza naye ate mukola kinene nnyo okutulaba. Saako n'abakyala bano wammanga bano kumpi buli wetuteekayo pulogulaamu bagiraba ne bagigabira abantu abalala n'abalala n'abalala n'okujjukiza bannaabwe okwongera okugiraba. Mu bano mulimu Josephine, mulimu Janati, mulimu Hajara, Betty bano era nga bawangaalira mu kyombo kya UAE. Saako Bukenya Kenny, David Mulindwa from Trust Woods, bambi mukola ky'amaanyi nnyo okwongera okutulaba era nga mbaagala nnyo olw'obuweereza bwammwe obw'amaanyi nnyo bwe mukola. Era mpozi nja kwebaza ne banywanyi baffe ab'emikaga abatukwasizaako okwongera okusikiriza abantu abalala okulaba pulogulaamu eno. Mu luzungu baabwe bayita ba influencer. Mu bano mulimu Team No Hate, mulimu Trending Showbiz, bambi baganda bange balungi nnyo era nga beewaayo okulaba nti gano mazima buli kyebeereese bo bajjanga kukunga abalabi nga basinziramu abo ababakkiririzaamu okwongera okulaba epulogulaamu eno. Olwaleero nja komaawo ate nnyongere ate n'omulundi omulala lwe nabankomyewo nja kutumirako era ne ku balala bannange kubanga mmanyi kye mukola ky'amaanyi nnyo era nja kwongera okusaba waali mu kulaba atwegaseeko olwaliro ssaako naawe eyeegatako edda kwongera okusubscribinga commentinga w'olabye ensobi oba ky'olabye kyeweetaaga okulaba nga tuusaamu nsaba otuwandiikire otubuulire ate era n'okwongera okusharinga pulogulaamu zaffe oziraga abalala n'okulikinga kituzaamu amaanyi. Subscribe, share, comment and like kijja kuba kitwongera okubeera nga tukola ebyo ebitubeezaawo okulaba nga pulogulaamu eno ebeerawo. Kakati katuolekere ekyatuleese mu kitundu kyaffe ekyakasembayo n'ekyo ekyasooka byali bya nnyiike njereere era nga twawulira abasajja bano omwali Nsereko ne Mulindwa Abdalla batotola okutulugunyizibwa kwe baayitamu n'engeri gye baakwatibwamu nga babakase okwagala okutemeggula ebigambo ku bantu olw'ekigendererwa n'ekkobaana ebyali bikoleddwa ekitongole kino ekya ISO nga kyagala kyo okufuna mu mpalana ze kyali kisize. Todiru baali bakusuubiza ssente mmeka? Ampere subiza ye nyumba ne security ne million ebibiri. Nangamba genda kamera abantu banga ba media bagenda kujja okirize nti bakukute ne sente million 10 era bali bagenda zileta ba displaying nti nabadde kufangafanga fande Jeno Kale Kayihura ampade sente ezo okolegane n'omuwala omukufangafanga yali asavinga kaka ampade sente ezo nti ngende ziwo omuwala awekako obutwa. Rundi guno ogw'olwaleero era mu kitundu kyekimu nzize nkulaga obutambi obw'abasajja abazze bakozesebwa nga bano batuuzibwa maaso ga kamera ne balombojja ebigambo eby'obulimba nga nyina ne Saidi naye wa botiki w'ekyotera
nga tuina ne munafe Sankale yayatuwa de mondo okuba ekyotera Sankale Isalongo abadde asavinga crime intelligence oba yakulirako Wembley e Masaka. Yali mva nnyo muntu asobola emipiira wamuta Sambaya nga waliwo Kibedi nga balina abaana bakulu nga baagala nti ku luuya bwe banaaba bakaddi oba nga bakitadde nti fedde ntubaddira embigere. Olwo ne kireetera abantu bano be batemeguddeko ebigambo okukwatibwa ne basibirwa obwereere nga so bambi n'olumu bye babasibidde ne balina kye babimanyiko. Gamba nzikirize nti nze yasasulanga abavubuka abaatemanga ebijambiya walaba Shafiki yakkiriza nti ye yattanga abakazi ku Entebbe Road. Era nange ngende nzikirize nti nze yasitulanga ssente ze natwalanga. Era twalabye ku baani eriri wakati w'ekitongole kino ekya ISO n'ebitongole ebirala eby'ebyokwerinda. Bw'owuliriza emboozi z'abasajja bano nga bonna bwe tuzze tubakulaga, bakulaga nti mu kukwatibwa kwabwe babadde nga bakakibwa okubaako n'abantu be batemagulako ebigambo bya Swakaba. Olw'ebigendererwa eby'ekitongole kino ekiba kibakutte, bo basobole okwerungiya eri ababakulembera n'okubavujjirira omudidi gw'ensimbi omungi ennyo nga balaga nti bakola nnyo songa ate enkola yaabwe y'emirimu nkulaba kwa feera bika nti etambulira ku bulimba. Natuuka ndaba nkyali mu motoka baazijjako ekiwero nga ndi ku mpingo n'enjegere wansi nga ndaba abantu abalala batudde kabalaza babasibye emikono babawanise ku bisenge ku madinisa abamu babasibidde ku bikondo ningambo bawano waawe ntuuse ne bansibira nange kumpi n'omulala gwe baali basibye ne bansiba emikono ne bansiba enjegere ne bampanika. Era bagiyitanga Rembo mu biseera ebyo. Era nasangayo komanda waayo nga bamuyita Okwe. Okwe oyo kye yankola mukama yamanyi yantulugunya nnyo. Era buli lunaku wakeranga ku makya nga nze gwasukirako. Wanga tesobola kukwata muntu n'omusiba omwaka mulamba n'ekitundu ng'ogamba nti baakugambye yeenyigira mu bikolwa eby'okutemula abantu n'omala osiba omuntu oyo ebbanga eryo linaati n'omutano ogamba nti omusonyiye wakizudde nti talina musango baakuwa amawulire ga bulimba. Ekyo kiraga nti obukugu bw'ekitongole kino bwetaaga okwongera okwekenneenyezebwa. Abamu ku basirikale abaali batukuuma baalaba nga tetulina misango naye entulugunya gye baatutulugunyangamu bwe baatutaasi batandika okuweereza abantu baffe ebifaananyi n'eyisa gye bali batuyisaamu era bwe baatuyamba. Naye sigenda kwogera musirikale oyo linnya lye kubanga nja kulagira abasajja ab'enjawulo abazze bavaayo nga balaga nti bamenyi b'amateeka era nga bazze bakwatibwa kyokka ate ne bawunzika nga bakozi ba kitongole kino ekya ISO. Kakati awo weebuuliza nti omuntu bw'aba yali mumenyi w'amateeka n'omuleeta ate n'omuwa omulimu mu kitongole ekiteekeddwa okuba nti ky'abakugu anaakola ddi omulimu ogulimu obwenkanya n'obwesimbu? Kubano wammanga twalaba omwana babadde bamuyita Shafik Mugwanya. Ono yakulaga bulungi nnyo nti abadde mubbi mutemu buli kimu kyonna ekikulu ekibi kyonna ekimenya amateeka akyetaddeko. Kati ate omukozi soti okubeera nti y'omu ku bakesi bwoba olina. Yes, sebo. Naye era nga tuli eyo lwamayuba twasangayo afande Sobi ng'alina AK-47 alina pisito nga ye komanda Sobi. Omubbi era yali komanda era nga atulayiza nti President Museveni akimanyi nti yatulina era tuli mu mikono gye tulina okukkiriza oba tuganya oba tukoze tutya tulina okukkiriza. Omulala ye Pade Serunjoji oba bangi bamuyita Sobi. Twamulaba bulungi nnyo nga poliisi yali yamukwatako n'emusiba oluvannyuma lw'okwetemeggulako ebigambo ye kennyini nti yabadde yeenyigira mu kutirimbula abakazi mu bitundu bino ebya Kampala. Kati ate ono ebiseera bino bakutegeeza nti y'omu ku basajja ab'emikono ogw'ekyuma kano kaka bagyenda bayimiriddeko era bagamba nti bayagala okukozesa emirimu gye egy'obukesi. Sobi lunaku lumu yangamba nti gwe tubadde tukwagala kakati ogudde mu mikono gyaffe genda okole ebya digi byayagala. Ngamba Sobi gwe tolina future, nze ndina future mu maaso gye ndaba, sigenda kuwayiriza omusajja ebigambo bye sitamanyi. Era lwali lunaku lumu ekiro ne baneetika ne bantwalira kaka ne mulabako mu maaso ku maaso n'ambuuza lwaki wagaanye okwogera. Nemugamba nze sigenda kuwayiriza musajja, yagamba bugambi ono momozeeyo tanaakuyiga.
Bali bakimanyi bulungi nnyo nti abadde mukwano wa Jeno Kale Kayihura nga y'omu ku babadde bamuyambako okunga abantu wakati mu kisinde kye baali kibalimu ekya yamba poliisi naye kuyambe oba community policing sembe za poliisi mu bantu ba bulijjo bajagale era naye baagala esobole okubaweereza. Baakubuulira ekikusibiza olwo mu kiyumba ba ize namarayo kwanza mu kiyumba e weeks bili nga tebambuulire kinsubiza wabula bangamba waganye assignment y'omukulu bangamba wookiririza ffe tukutwala wa digital na buzibu ogenda oyogere omala abakuwe ssente zo gwe bakukuume neŋŋaana era waayitawo ekiseera ne bajja omusajja oyo gwe bayita Bigaba Patrick kyamukisa mubi nnyo twawulira nti yafa olw'ebikoli mu ndowooza kubanga y'omukkaka bwe yakozesanga okujja okugula abaana akukkiriza emisango bakubuuza okkirize buli kimu kye bakugamba kasita okkiriza gwe bakuta kasita bagamba gwe genda owayirize oyogere bw'oti na bw'oti ogenda mu kamera n'oyogera olwo naawe ofuuka nga bashafiki. Odwoli n'alowooza nti obulamu Mukama alabika bumugondezaamu naye byaddirira tebyali birungi. Mu kugeresa okugamba nti omuwabutwa alina emmere tabulwa gw'atta era n'abasajja bano aba Iso Odwoli baasooka kumupokera mu nsimbi nga bwe bamusaba okuba mukwano gwabwe abayambeko. Naye oluvannyuma nga bamaze okukiraba nti alidde ezaabwe eziwera baamugamba nti balina omulimu gwe babadde bamwetaagisa okuba nga abayambako abakolere. Omulimu guno gwali gwakutemegula bigambo. Kambuze eyo ki ekyakugaana okuwaayiriza Kayihura nga bwe baali bakusabye kuba ssente zaaliwo? Kubanga mukarucha yafu nezikirize yafu nengeri jena kuzibwamu saa kuzibwanga jagara okulya obyobwerere okera kumacha no wate bigambo wabeerawe esawe yo bisasulira oli wagwanga kigwe awa mazime nnyo bwoti ndi musami kinono yalaba nga kiyitiridde obuzito era bwe kimala okumuyinga obuzito n'agamba ayinza obutasobola kukola mulimu ogwo wabula n'abasaba bamuweeyo obudde yeerowoozeemu. Mu kaseera ng'akyerowoozaamu baddamu ne bamuwaata ekigezo ekirala era ne bamusaba agende ategeeze nga Jeno Kale Kayihura bwe yamupokedde omudidi gw'ensimbi agende awe Koloneli Kaka bagenda obutwa mune kino nakyo ne kimuyinga obuzito era n'agaana. Olwo bw'amala okugaana baamanya nti kakati empalana erivaawo mpitewo erabika ebaluseewo olwo ekyaddirira kwali kumusena ng'enjogera yaabwe beegamba bamukwata ne bamutwala mu biyumba byabwe. Ku njegere kuno kwe mwasulanga n'okusiiba? Twasiibangako nga mbwa era nga tusiba tuli ku lembo essaawa y'okulya baleeta emmere ne basindika awo oba oyagala kuwa essowaana eri awo bakusibye kati olina ogikwata oliisa emimu y'embeera gye twawangaliramu mu kiyumba ekyo bankwata nga ennaku z'omwezi nga mwenda omwezi ogwokusatu 2019 omutegeeza nti okuva lwaganye okutta nabo omukago ng'ate amaze okubalira ebyabwe naye ku luno agenda kukajjuutuka era nempangalira mu mbeera ya kutocyaluyingibwa kukubibwa yasooka mbu n'ayongera okumusendasenda n'amugamba ngenda kuwa ennyumba weeno obukadde nga binaawo bibiri ogende okyuse ku bulamu sente zino bwomuntu waaba aziwulidde ziba nnyingi naye mbu Odwoli bwe yatunulatunulamuko n'alaba ku balunkulubuse bano abaali baweereza omusajja ono kaka yagenda okulaba nga kizibu nnyo yo ate okumuwa ennyumba ssaako n'ensimbi ezo ze bamusuubizza ng'alaba tebisobokera n'agaana. Ndi mu buvubuka ayagala essente naye nagenda okiraba nga okuwayiriza omuntu nasooka kutunula ku bulamu bwange ne ntunulira ne ku muntu gwe ŋŋenda okuwayiriza okumanya omuntu ng'olwo bunaki olwaleero ne nkumanya ne bukya enkeera ne nkuwayiriza ng'ekigambo kyenkuwayirizaako tekiriko bitwenda mbigeri tekibeera kirungi so naki Alex oba okujjako wano okuvaayo ogambe nti baakutulugunya bikibiki byonna ng'oliko omuntu omulala akusindise mabega tugeze nga oyo gwe baali bakutumye okuwayiriza gw'oyogera ge mazima ddala? Ge mazima ddala era oba oyagala cross checkinga genda ku simu yange eya 0700626192 nagizizaako baali baginemesa naye wotunuulira mu bbanga okola print out mu bbanga eryali omwezi ogwokusatu 2019 mu mwezi ogwokuna kutandika ogwokusatu paka ogwokuna olabe kaka yali ankubira amasimu agenkana gatya enamba ze muzirina mujja kulaba engeri gye yankubira amasimu yesebo sirina ntumye naye nvuddeyo kubanga natuluginyisibwa nnyo ate naddala nze banyiga nnyo ne batuuka n'ekiseera nga n'ekyayi
era abasajja bano singa tebasala bukulupya oba magezi mangi nnyo kufuna bwe bakuba simu balajanire gwanga nti baawambibwa ne batekebwa mu biyumba bino oba osanga n'abamu baali badde bakyaliyo nga kati abalala bwe baliyo oba kabeka simu n'okufiirayo. Kato wekata wa maria gansimbi gakono na nsimbi za mungu wa msole zitekebwa kubitongo lebi. Mkutufo mkulembeze we guanga saku ne bitongo lebi lalabio nebi kunanyi ziwa kumateka mguanga. Bisa na biveyo. Bitunulire nkola yemi ni mugie chitongo lechine cha iso. Gano mazima, ngabu lijo. Tugenda koma wanuguwarilo. Ne mchungwe chidako. Tugenda kubale tino msaja kubaita Bashiri Mukungu. Ono. Yomuku basaja bibagamba. Tie ya pima bane. Nibatuko kukwatibwa. Nibasibwe banga liona. Agenda kubatu gulila. Yatuka tiyo kuyingila mikono java saja wa kiso. Era ya pima ati ya bano kutuko kukwatibwa. Tosubwa ekitundwe chigendo okudako. Na chochi uomoku kila chino. Nyongiro kubakubiliza. Mwongiro kusubscribinga. Mwongiro kuagala programu za fenoku zira. Uoli yao tunasumbo kuchuse kuangali ya fu. Mzede mdugo wa sava. Kwa wana ngebo nabe tukola na bo programu eno. Watusi nzira mchitongole cha fecha Tazan Media Concept. Bagala nyo, elatu bagala nyo. Hai mkama katonda, kuma kabaka wa fe, ngamu na mkama.